Dr. Jose Chameleon okuvayo emabega kawo na yogera ebigambo bingi nyo ngera abyogerera omu Bobi Wine era abantu abenjawulo mu diaspora bavayo ne batandika opininga ekipande kye nga bakisazizzaamu ogezaako okulaga Chameleon nti sho yonna jagendo teka saidi eyo teri agenda kulabikako era mu mbeera eyo Chameleon nga we tumanyi twali tuliawo ngera omukulu yefudde agenzeko ekamocha ku mazalibwa gw'omukulu Edia we era mu kutuuka yo yayina okusinkana ku Bobi Wine n'asobola okubanga amubuuzaako kafaananyi ako ne kasaculatinga ku social media naye tekyakyusa mbeera y'abantu abali mu diaspora n'obusungu bwe baalina ku bigambo Chameleon bye yayogerera wali ku stage ku mazalibwa gw'omukulu Muhoozi era mu mbeera eyo omukulu Dr. Jose Chameleon olunaku olweggulo yabadde ne show wali mu Boston era mu kutuuka eyo asobola okubanga akuba abantu omuziki mwattu ekyamweka kye yavuddeko ne yeekanga kwe kuba nti yatuuse mu hall ng'erimu abantu batono nnyo abatawera yadde amakumi abiri abantu kigambibwa okuba nti babadde barenjingira mu bantu 12 ku 15 abasobodde okubanga bayingira sheyo era mu mbeera eyo Chameleon bagezaako okubanga bamugumya asobole okubanga ayimbira abantu abazze naye nga yenga ye akimanyi bulungi obuzibu kwe buviira ddala era omukulu Dr. Jose Chameleon tanavayo kunyonyola ku nsonga eno olw'ensonga nti ye ng'omuntu akyawulira akyawulira ekiyongobero kwekyo ekyamutuuseeko n'okusinziira ku linnya yenga ye lyalina era abantu b'omu diaspora beyongeredde ddala okulabula Chameleon nti byonna abikole naye teyeetantala okubaako engeri gy'ayogerera Bobi Wine oba ne struggle so ne bamulabula ne bamugamba nti byonna abikole akube muziki gwe naye ensonga za politics waba kuzesonyiwa azesonywe omulundi gumu azivireko ddala so byebyo ebyatuuse ku Dr. Jose Chameleon naye nga ye ng'omuntu tanavayo tuwa response ku nsonga eno naye nga tulinze tulabe ki kyagenda obyogerako oba agenda byesonyiwa kale ku PROJOURN Media nagamba tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga kyenkusaba likinga commentinga era osobole okubanga osubscribinga otubulire n'endowooza yo ku nsonga y'omukulu ono Dr. Jose Chameleon okubanga abantu baganidde ddala ogenda mu kivulu kye likinga commentinga era subscribinga.